program file kumeza jiolaba tukubede nsonga ze vijambia na dalamu kitundu eche Masaka ezisuza abatuuze nga bakukunadde mukutia okwenja ulo file zino zetukulaga kibuze kinene ekizitambulirwa ako bani abali emabega w'obulombaganyi buno kye kikoleddwa kye kitakoleddwa twongera kutambula fena. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi bw'ekisojjo mu Bukomansimbi, muduumizi wa poliisi mu ggwanga Jeno Kale Kayihura yabisaamu engatto naye n'ayolekera e Bukomansimbi. Yakunukkiriza wiiki namba ne basajja be nga batema empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo ekizibu ky'ebijambiya. Bigambo by'omuduumizi wa poliisi mu ggwanga yagumye abatuuze nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga bamalawo ettemu ery'ekika kino. Kayihura yategeeza abatuuze nga bwe balina be bakutte ku nsonga z'ebijambiya babayambeko mu kunoonyereza. Oba waliwo onsi mugayavu malinga mumumbe ngene naye, oba waliwo inspekita mulungi asanidi tumulekawo netumwongeza nafuka sini ofisa akasiza nti siwa kuvamba bitundu by'Masaka okutuusa nga abatema abantu bakwatiddwa nga asuubiza n'okuwaayo pikipiki bbiri mu buli ggombolola ziyambeko okulawuna mu byalo ekiro n'amafuta gatuuse ne piki zituuse ngenda kuteeka president we yagwa wali the other place nja kukola kino ekisoboka abatemu bano tubakwate nange nenya polisi kubanga nawawa mumba. So I want to assure you that we are going to. First of all, the situation had improved greatly in Katem Council. For the last almost three weeks, we have not had an incident of a woman local murder. Ali tade ku bantu abelekoza nga banonya ebyobugaga. Simon Mwene ndo was a chief. Queen. Tibogira water abawana. Nubajya mu musayi simuri ho musayi bakoze ki uja kugagawara nyo. Latifu za Kingo ni mudumizi wa polisi mu kitundu kye Masaka agamba nti nga yakakwasibwa omulimu gw'okuddukanya kitundu kya Greater Masaka yasanga obutemu bw'ebijambiya nga bungi ddala era yakola ekisoboka okulaba nga ataasa embeera ng'ali wamu n'abasirikale baatwala. Bwe najja wano muvunaanyizibwa obwampeebwa obwo bwa obwalijjo nasanga ekizibu ekisooka ekyali ekinene ekyali kitawanya regioni eno byali bulumbaganyi obwo abantu bwe baasalawo okutuuma bijambiya newankubadde neyo information eri naturate si ntuufu okusinziira ku investigation eziri ku ground. So ekizibu ekyo nakisanga nga kyali nnyo e Bukomansimbi, kyatandikira Bukomansimbi nga district nekigenda nga kibuna mu districts endala okugeza nga Lwengo, Masaka ne Sembabule. These are districts that are most affected. So mu assignment eyo nakitwala nti yali assignment yange esookera ddala na kiteeka ku agenda okuba nti bwe mulimu kunali nteekeddwa okuteeka ku mwanjo okulaba nti nnwanyisa ekizibu ekyo. Era bwe mba nzijjukira bulungi mu January oyo 2017 wiiki ezaasooka esatu mwezi mulamba nagende Bukomansimbi nengezaako okusisinkana abakulembeze ab'enjawulo okuba nakizuula nti omulimu gwa security baali bagulekedde poliisi n'ebitongole ebirala. So nakola mobilization nefuna bananga aba security agencies kubanga wano mukimanyi tetukola feka tulina bannaffe abaamagye tulina bannaffe aba iso netugende Bukomansimbi netukunga abakulembeze levels ez'enjawulo n'abantu bonna aba bulijjo natugezaako okwewuuza nti ekizibu kino kyali kiva ku ki era twali tusobola tutya okusala amagezi
okubanda ekizibu ekyo tukikola ki tukirwanyisa era mu maloboozi agaavaayo galaga agamu nti obulumbaganyi obwo abantu abaali babukola baali bava bweru si mu disitulikiti eyo abamu nga balaga nti wali abaana ab'okubyalo eyo bukomansimbi abaali baayonooneka ng'abamu beegatta n'abakyamu banyi b'amateeka abalala okuva mu disitulikiti endala ne benyigira mu bikolwa ebyo ate nga ddala ekyo kye kyali ekituufu nti abantu bano abasinga baali baana nzaalwa z'omwo mu disitulikiti eyo era security agency ezaakola profiling ne tufuna watchlist ezaabo betwali tuteebereza bandi baali baki bamenyi b'amateeka ebikwekweto ne bitandika era bangi betwakola ki betwakwata mu budde obwo abamu fine nga bali directly related ne sini zezimu naye nga abamu baali babaddeko mu makomera abamu information ng'eraga nti benyigira mu buki bangi baakwatibwa era mu myezi ndooza nga ebiri okuva mu January okutuuka mu gwokusatu embeera yali ekoze ki kubanga abasinga twali tubakutte naye abaffe twagala okumanya oluvannyuma lw'okuteekawo enkolagana n'abatuuze mu by'okwerinda eyogerwako naddala mu bukomansimbi kiki ate ekivuddeko obulumbaganyi okweyongera nga n'abantu abawerako bazze bafiira mu ttemo lino olwo ne baleka ab'enganda nga banakuwavu nnyo kati twakizuula nti abamu ku bamenyi b'amateeka bano be twali twakwata luli baali bateereddwa mu makooti olumu nga bamaze bawezeza mayi mu mateeka omuntu waweza emyezi mukaaga ku limandi nga tatwaliddwa emisango zeyazza nga tebamuwozesezza olumu ateebwa bamandeetero periodi eri myezi mukaaga twakizuula nti abamu baali baateebwa okusinza ku kizibu ekugundi mu tteeka eryo kati abamu we baateebwa ne baddamu ne bali gurupinga ne batandikira ne baakola ki bwe baakoma ensonga lwaki okuva mu mwezi ogwo twalaba ekalungu wano waliwo obulumbaganyi bitundu byerusangaawo ngaayokya n'ennyumba ebukululaawo ne balumba ne bajja eno sayidi zeeno songa oba ogenda ebukakata waliwo bye baalumba omobayiro mane olw'omukyalo omu ne bamutta ne tujja tubeera n'obulumbaganyi wano ekabonera bw'oba odda ku sayidi ze mutukula oba wakava wano Masaka za kilomita ziri nga 4-5 battawo abantu nga 2 so ne tulaba obulumbaganyi obwo nga bukoze ki nga buzeemu of course nga tugezaako ate okwebuza baani abakikola fortunately sini zizina ez'enjawulo bwe twagendangawo olumu tupikinga obujulizi obujulizi buno obumu nga buli scientific fingerprints ebintu ebikozesebwa ogeza oba biti contrary by the kubagamba nti bijambiya ebiseera ebisinga abasajja bano tubazudde nga bakozesa nnyo ebiti bye basanga mu lujja mu mafumbiro tebatambula nti bapira n'ebijambya no bo bajja olutuuka mu compoundi ne balaba biki ebiriwe basobola okukolaki okukozesa ng'agezaako okutebenkeza ebyokwerinda mu kitundu jeno kale Kayihura ng'ali wamu ne basajja be baasalawo okunyweza ebyokwerinda nga bakolaganira wamu n'abatuuze era poliisi posti ez'enjawulo zaggulwawo naddala mu bifo ebyo awabadde obulumbaganyi n'ekigendererwa ekyokwongera obukuumi okutandikira ddala wansi ku byalo okusingira ddala mu disitulikiti ey'ebukomansimbi Luwengo ne Masaka gwe ssentebe aliko kaabere gwe ssentebe Owero Sisiri olina amaanyi mangi gakozese okole naffe tuteekewo enkola eyo mayumba 10 neighborhood watch tukunge abanda ffe tubeere ne registers ez'ebyalo tukole watchlist z'abantu betutebeeza nti bamenyi b'amateeka intelligence ekola ogwayo banoonyerezaako ffe mobile patrols tujja zikola call centers tugenda ziteekayo twatandise ne bukomansimbi ekyo tugenda kikola mu disitulikiti zonna eza greater Masaka
negwango okola ki okutwaliza wamu ensonga z'ebijambi yaziyungula amaziga naddala ng'ogenze mu famire z'abantu abo bebatidde abantu baabo n'abatuusiddwako ebisago katumulemu katono bwe tudda tukutwale mu famire ezo era batunnyonnyole ne fayiro zaabo zikwatiddwa zitya.